gaddeo teyama nyeche njimba Mulilu kawo bantu wange nga mune unya Mulobo njigezo unyo wangula mutwe Nya njigira vetu wala wanga wese ngeja Wate yunna wanga muto miyake juli Nyenda kwasa yunna vetu wala baruli Atimbi umbe umbe kotu vyeke nye Bajambita basunde na amalalanto koni muvino Yende tansubira mweli njimbia Batu wakate wange mjazi kamatu Ambite wali chensimba nechitaroka Nerewa tomu tule munde tolule Mwebuko kusigara mzinga tweza indi Namuwa wakati katete mwesuru baka Mungeri ya liwanga alanata famangu Manuzi buwange wemi iteka Numuwa Uganda ya fene jetuwa sensibula Ante kuwa mjenka gatuwa kwa teso Netuwa mkula gatuli kusi ya fe Waliba nyingi mnyo gatuwa kumbubira Nganimu biumundwe bibisa wa mumwe tuta Teri ya babu na ila rushakala nyinga Waliba nyingi sene la pepeka Wajituka kesho wanuwetu wa shagana Ulevi na yofu za tama jayani Babuli wakivina cheshe vechika Wamesi netufundi la bandi kwekufa O wati pipi watu la toko la suli Yupitso wake wa itoli wakika Eye nja wukane ya jiranda mrave Nivira mfe banaso kweta fefa Mazimunu sahinu wangwa kutale yona Biava kuchinu kire za ubo gani Katimuli teba nangi nese tinge Na uzi katili ambu zandi adishiruchi Sira basubi
mbadde siraba nsobi tebukije ebigambo siragidde lwa mpaka naawe tuwe endowooza yo tugiwulirize afirika yanditeseza tekiba kibi neva ku mbuga yabeeru era nzibansaba era bwe tutave mu kwawa mwe tuli kati tunakoma okwetta saagala oseke fe ebibiina by'obufuzi twabiwanyisa twakola ebibiina byakufuna era kiwe kiri okuva mu gyenkaaga kyotolaba kimu afirika okujjulula omufuzi mundu gy'obaka mpoza booluba tunganyerere wano eyateeka siwe yakwasa banne bavuge mpoza batona booluba tunganyerere wano eyateeka siwe nakwasa banne bavuge newalala zambia kawunda gwe mmanyi yawangulibwa nakukkiriza nti nno we guli tunuulira wano Uganda twalondanga neenjiri tulina okulonda kyatubulanga wadde ngesaliyo gye twabaliranga obululu kyokka ebyavanga yeno twabifunanga katonda ye mujulizi ekyaddiriranga mundu kuva mu sitowa twetirimbule ekirala mu gavumenti ezo gwajabagira nga nti buli omu munnange era oli alwala wabanga ku ttalo obukumi agabbi gaabuke n'omanyi obulungi bw'akalulu ke mwakubaki nga nti agaziiku ne mundu ne yunifoomu bagitawe ffe twesonda agabbi gambale gattako galiisa konnanga musolo era bwe gukule mundu ezatusanjaga amazima agookerwe nti nno we tuli kati ebintu by'ebiringa eyo byakendeera tugendere bwe twabadde bwenjo bwensaba tubikyusiza mu maaso eyo bwe birisoba naye okuva ku mbeera eno tudde ku bisolo bannayuganda bannange emmeeme zikule mukkiriziganye nange nga siri wa mpaka saasoma naye njawula obuugikwata baana ba ssebo obufuzi obunnumya omutwe faabo kalungi kavaamu nammwe mulabe enkuto zaazika okuva gye twava mbyalo omuzungu we yaleka akomye gye twayongerako zine ziyingira ebibuga zaawomokoka olansi n'abetenteka nga teribanyiga wano ekkolero eryasigala likola limu lye lyabawesi bannansa bawane katwe wadde ebirwa beerabirwa tetwandi kikoze okwerabira mbeera eyo twabonaabona kati tukabubya bwabuyiyi eriwo bayiga ssenga abakola n'abatakola abantu nga bazimbya enju tonola bakina bawejjera bakungeesa obukwo bwa soya wadde waliwo waava baabumugume kasika waliwo abalina ebingi busabe okusinga lwe munaatuza ate mufa okuyo buddemu munyage ngegaggawaze zemberera ddala omwavu n'enkuba ekinu naye nga tewaliwo bino abange mudduke kiki tulemye okwasa tuyise wala ebyokukuna tubiyise byabufuzi kale mulabe zempagira okuwa omwavu ng'afuna otulo okusinga okuba n'ebingi ensule kulusa liwa ndowooza yaleete tukubaganye temuzibu mulwa obubisiragidde lwa mpaka olunattawangwa mu nnyindo mwerusookera kitawe n'aziba ennyindo n'abuba olusu naffe ekigambo byabufuzi kyajjula emitwe bawalowooza byamakulu kyagali mu kyo saamakulu gaakyo mu bufunze weegali naye afirika gaajirema ttaabu mu lulu lutujjawe basaanike kale mulabe lutujjawe basoosootola kale mulabe lututwale gye basaanika tweyayamule mu nnyonnyola obugambo buno obwatuubula akamu ye demokolasi tava ku mimwa ate human light keekookubiri lufuna kasika kannaako amakulu kati mwabasomo bakaŋŋamba abayiirize mwe muba mutukiikirira mu kkola kino bwe muli mala okulemwa mu mpite lumu nnyinnyola obugambo obwo mu nnyinnyonnyoke mulyoke mukaabire fiizi ezaabaweerera mumanye nti omugezi azaalwa amagezi alina mpunzi kampala ajanira bassebo kati tulwane kukuza ggwanga si kutta mayigo mulisiima bye mbabuulidde kaakati wano nga mumaze okizuula nti ssente bulamu ebyange byebyo bannange kambe kujita tujikeereka ate nja kumakya era tunumiriza nti nno ssente bulamu teri mufu mugagga wano tumbuzaabuza ekibasudde gemannya si